Wanti etandika butandisi ate nga tugenda maaso. Kaakati mwanje Steven nga kabanana tugenda mulako mu firimu yaffe netandika. Mwana wange tobuuza kufa. Ekyatandika butandisi tugenda maaso. Mulembe guli okwo. Ne Nagginda Amina. Amina Nagginda nga naye ku sikulini kwale. Tukyali ku ntandikwa. Tetwafa. Kaakatandise ne bajjajja. Jjajja atuuzizza abazzukulu agenda maaso n'okubannyonnyola. Kidde Esiterewo muzeeyi wakazi ekyatandika butandisi. Yakula tayagala naye munange eby'emyaka bizibu. Envi zikulumba n'olwana nazo naye nga wooli. Kakati jjajja ono agezaako okunnyonnyola abaana kubanga nazzikuno bajjajja be baabuuliranga abaana. Omwana n'amanya engeri gy'alina okuleka nti ayita mu nsi. Omuntu yalwangawo n'aweza emyaka. Era jjajja agamba nti abantu b'edda baawangaalanga. Naye olwaleero osanga omwana nti agundi bamubise, gundi yafiiriddwa omwana. Afiiridde ku myaka emeka? 14. Abadde akuze. Naye ng'omwana myaka 14. Naye bwe butu- Kati kano akali mu 13 keeraliikirivu. Kuba baba mubuulidde emyaka gy'olwaleero bwe bafiira. Katushabe Robina ekyali ntandikwa tugenda maaso mpola mpola. Eno saagadde bagikunyumiriza bunyumiriza. Mutabani wo oyo ekyali ntandikwa. Amaanyi gali gagenda. Kaakati ababuulira. Gye jjajja. Waliwo amaanyi agali ag'emisambwa oluberyeberye. Amaanyi gano gaakuumibwanga mu butiribiri nga tewali muntu yenna alina kuleka ng'agasobya. Naye okuva amaanyi ago lwe gaasoba, abantu bafa nga bwe baagala. Nze sidiimu mu bafa. Kalaba kakyalina ebyokukola bingi mu nsi. Ate jjajja emboozi gy'aleese y'abafu. Ye Matovu Derrick. Jjajja nyumya ku mboozi ez'okuwangaala naye okutunyumiza ku by'okufa. Munnange guli omusambu egubaguze toyinza gaana fa era linda oyinza okuba gwaddako. Musambwa ki ogwogerwako? Ekyali ntandikwa. Firimu bagiyita Ssekiriba kya ttaka. Ne bw'oba nga yegwe wali eza Global Fund olina okufa. Nze nkubuulira. Okiraba? Eri nyama yabagwako banno ba, eh? Lukabwe Frederick ye yaliyo olugero. Abaana bano jjajja bw'ababuulira naye nga bakyagaanye okukkiriza. Musi David Lubega ye yakutte firimu eno ekyali ku ntandikwa. Era emisambu egyo gye gigenda gitta abantu. Kati ye ababuulira okufa kujja kutya. Naluyange Farida Nakiyingireema be bafumbidde abazannyi. Emisambwa gituleka ate ffe abagivuma. Ffe twali tulina kye twali tugikoze, tetulina kye twali tukoze misambwa. Najinda Amina makeup artist. Ekyali ntandikwa. Omulaba jjajja atunula ng'omusambwa. Ago bagamba gwadda amanye enkola yaagwo. Lukambe Frederick ne Najinda Amina be bataddemu esente. Firimu yaffe ekyatandika butandise. Naye jjajja omusambo ogwo tegusonyiwa. Tegusonyiwa. Lukabwe Frederick ye editor firimu. Emisambwa gye gitta abantu naye nga kyava ku busobe obwaliwo oluberyeberye. Nti amaanyi ago. Najinda Amina ne Lukabwe Frederick be ba locations manager ntandikwa. Misambwa. Gye gibeera mu biyenje emisambwa. Biyenje bibeeramu emisambwa. Ne Najinda Amina ye director wa firimu. Nga bagamba okuva edda n'edda ebyobuwangwa byakuumibwanga mu nnyiriri zaabwe abo. Era ono yayita omuzzukulu ng'amukwasa emisambwa gye yali amuwa, naye ng'emisambwa gino okugimala amaanyi baagiteeka mu biyenje wabula nga bikambwe, era ng'abagamba ebiyenje bino birina okukuumibwa. Agamba tasobola kugireka, wabula ategeeza mutabani we yalina okulabika ng'agenda mu maaso n'okulabirira emisambwa egyo egiteekeddwa mu biyenje. Bino abigamba ssenga, era ng'emisambwa girina okukuumibwa bulungi. Ssenga ki? Era ng'amugamba akuutirenga mutabani we obutalajjaggalirira misambwa, kuba olunaku lwe giritoloka ensi erikaaba. Era ssenga Bwe bamugamba kye yakola, emisambu egyo singa giriba gifulumye, ekyalo kiriba mu buzibu. Emyaka 50 nga gimaze okuyitawo oluvannyuma lw'okubanga bagamba senga omukuutira oyo jjajja. Olwaleero osanga omulenzi ng'akutte omuggo bw'aguwuuba, kumbe alina baageegeenya. Omuntu okukwata omuggo kitegeeza myaka, naye mmwe muliyita swaga mu Luzungu, mu Luganda gempita amalala ge gagobya sitaani mu ggulu. Munnange jjajja ono yajja naye nga batutandise batunnyonnyola. Yajja ensi gye emyaka gye yalimu egyo okunywedda emmindi kwabanga kunywa taba kasigala, naye olwaleero bw'ogikwata bamanyirewo nga bw'olina amayembe. Ha, owaawe tewakyamikaawo, ogiraba emmindi ewese n'omugongo. Tusanyusa okulaba mu kayuukiyuuki. Tukusanyukidde. Nzize. Naye maama olugendo terubadde lwangu. Mutya. Nnyo. Bamutya eyo. Ne bamuwa akabindi kubanga lwe lwalinga olwendo. Wangisenga. Najja ayiwemu. Teekamu taaba. Tonteeramu kuba. Jajja. Kaakati. Banywanga nnyo taaba naye nga bw'omulunga oyinza omulunga ekiyaga n'ati n'omwongera emyaka. Abantu abalimu. Kati yamugamba ku bino byonna. Ze tubakuuma. Munnange emisambu egyali gikuumiddwa nga tugikuumira muno. Ffe twa- Nkuze kati nange njagala obe ng'okuuma emisambu egyo, ngikuwa. Ebintu bingi abantu bye bazze basikira naye ng'oluusi basulayo gwa naggamba. Tozannyisa ekintu kye bayita ekyobuwangwa, kubanga obuwangwa kitegeeza ngeri gye baakutondamu. Njagala olabe. Simatu. Oyo yenna eyeegaana obuwanga bwe abanga eyeegaana maama we ku lw'okuba mulema. Nnyoko si aba omulema, gwe aba omulema oba mulema wa bwongo. Efirimu egenda maaso lwakuba yatuwadde kasikatira, naye katukasabire. Tuzze tubakuuma mu lunyiriri lwaffe okuva edda n'eddiyo mbajjajja n'obujjajjaffe. Ffe twakuumanga abantu bano, obala mpaka kati, naye nze akange gawedde. Nkusaba obakuume bulungi. Yes. Tebatoloka. Egenda maaso. Kaakati senga asazeewo abe nga ebyamukwasibwa abiwa omwana ono. Abikuumidde ebbanga era bimumenye. Naye alinga amugamba naawe bikwate bikumenyemuuko. Munnange tebikutolokangako, manye abaana abato mulagajjala. Tobikwatibwanga ekisa n'obiwa ku tuzzi, kuba bw'olibawa amazzi abo oliba oleese obuzibu, toleeta leenya. Ekyo kye bayita okukkaatiriza. Nja bakuuma, ekikulu kubasiibya njala, abo babeereka nabo. Kwatakwata kintu. Omanyi oli oyinza omugamba nti nkuumire abantu nga tebajja kulya. Ensonga eno Awo nga bw'onkwasa. Baba bakuumika abo, naye oli ogamba munnange labirira abantu nga kuliko okulya. Ewatali kubaako nakawunjawunja kwonna ngenda kuba mwe. Ono naye yeekola ki? Yeekomiitinga n'akakasa tagenda kukola nsobi nga ssenga bw'amugambye ky'agenda okukola. Munnange tulaba omukyala, manye abakyala bannange abakazi muyige, omusajja bw'abanga akuleese okufumba weesibe nnyo mu kiyungu kuba weewali omulimu gwo. Atereeza mukazi ayinza okujja nga wamuwasizza ggulu kale n'ajja naye ng'ayagala nnyo okutereeza wansi w'ekitanda. Oba otereezaayo ki? Ono omusajja. Kati yagwa ku nveera senga gye yaleese ku makya zigenda okwera mukaaga ogw'omutuntu ng'abisumuludde mwemakula. Oli aba nemmesezze mu nju nga omulaba bw'atunula. Kati laba ekyali mu biyenje, gwe kyolabanga ebiyenje, kye yali alabanga ebiyenje, awoza musajja mukyafu, ebiyenje kambisuule. Osanze ennyumba y'omusajja enyooka enswera, ate mbu oleeta dduumu. Omanyi ki oba oli buli mwezi ayalula enswera ze. Kati ono agenda okudda adde ava kunoonya taaba nalwoga naalwo addugadde ng'akubiddwa bumeme. Sooka olindeko. Ogenda okwetegereza enveera mwe baleetedde abantu bali abatalina kulya, bwe babeera omwo baba biyenje. Olwasumulula kazooba bulagajjavu, bamugambye kuuma bali mindi yamusingidde, obwedda agenze kunywa mindi. Munange efirimu egenda mu maaso ate ng'ekyatandika butandisi. Ebbanga nga limaze okuba nga lyetooloolamu akaseera katono nnyo, kitegeeza ekyalo kino kyali kiri mu buzibu, kubanga ssenga ku kye yakola okufalaasira omwana ono aleme kusuulayo gwa naggamba, ate ye kye yakola. Twagala tumanye ki ekiyinza okuddirira, kuba ebiseera ebisinga abamu bakubwa lwa nsobi ez'emabega. Kaakati emisambwa gino nga gimaze okuteebwa, ki ekiddako? Gigino laba emisambwa, laba emisambwa girina amaanyi g'otalabanga. Gibula, gibula. Bannange abavubuka, ekyo bulaba ensi erimu abakazi bangi, gwewoza abakazi, abakazi nga bangi, kumbe mulimu n'ebitali bakazi. Ogweri owoza simanyi ogenze koyabula ki? Munnange waliwo omukulu agudde. Omanyi obulamu bw'ekyalo bunyuma kuba pasikalamu tebamutunda. Ali eno apoye okwo kwe bayita okuba omusota. Kati yeebase naye nga ekirooto, omanyi bw'oloota eby'ebirooto, yeebase naye alaba ali kutya eddene ne wabawo amuzuukusa ne sekalaala. Kumbe no mu bulamu obwaddala waliwo olujegere olumukkako olujegere gundi. Gwe weegendereza ebirooto, okuloota jambiya. Kakati ejambiya yamugugumula naye okubanga tengulu obulago banange banange ne bawanika firimu yiino. Gwe tozanya n'ensi mbu mwebaka abaka webaka nnyo, kyova apimiddwa emisambu emitemu. Kaka tuddako ewakabanana embuzi enduuse y'ekireva eno ali mu kwebuza embuzi. Gwe mwana gwe nkugamba embuzi giteeka ku bisagazi, oteeka ku makaayi embuzi. Eh? Muganda wange. Aba alya. Olunze nunda nunda. Yalunda embuzi, alina embuzi ebbiri, naye alina obuzibu bumu, tayawula eriwo ezaala eriwo etazaala. Kakati asuubira myezi 2 ayinamu embuzi endala, naye zonna ayina nnume n'akatume emmanga. Leka naawe bwana, ano walina emputu oba ya maama we. Tugenda maaso. Omuntu osobola okwagala n'omuntu omukazi, omukazi yagaba omwana, omwana bamugambe. Si kirungi kutuma mwana akana nkatuma. Lwaki otuma omwana ewala? Mwana tolina mutuma wala bw'otyo. Kabanana waliwo emyaka gy'atamanyiwa we gitatumwa. Oyo mwana muto, oli muntu mukulu koyini, gwontegeerera gwontwalayo bwe mba ŋŋendayo emanju gwontwalayo. Lekerawo okuntunuulira nondaba ng'ow'emyaka 4. Oli omwana nze muzaala, nze mutumye, owulidde? Mwana wange. Saagala kumbuulira wawe mutuma nawe mutuma mulabe watunulanga ebbanja wampaka. Nali mwagala. Eh. Twandi mwagala. Nga n'oli omusajja akola ki? Njagala olabe. Kati yagamba ekyamugobya omukyala emirimu gyonna egyandibadde egy'omukazi omwana kagikole kubanga nnyina yabimuleetera. Maama w'omwana ono yagenda n'ayenda ku lw'okuba oli yalina ente nga kabanana wa mbuzi kati n'ayenda ku musajja ow'ente kati akaana kano nina katuma lwenjagala wonna. Ah, omukazi okimanyi oyo gwe nnina oyo omukazi yali mwenzi era ne ŋŋamba obwenzi bwe kagende toddamu nakumbuulira naye omwana wo lekera omutumaatuma mwana muto tomutumaatuma bw'otyo ogenda okuddako eno kumbe mu biyenje ebyateereddwa ebiyenje byateereddwa ali wano abala embuzi eno eneevaamu amata singa eba kasajja katuka kano kitaawe waako yakatumye maama waako yagobwa lwa bwenzi. Kisekko olina okubeera ng'oli muwandiike. Ah. Kati nina okukakasa Makume emmaali yange. Saagala. Akaana kava ku luzzi taata ali eri abalansinga bitabo. Embuzi ennume ebiika etya? Evaamu etya amata? Kumbe omwana gy'ava atandise okugoberera omusambwa. Emisambwa gyagudde ku kyalo gitandise kulya buli gwe kisanze. Embuzi bbiri mu mwaka mba nfunamu obuto busatu. Mwaka gumu mba nina ekisibo. Egenda mu maaso waliwo atyaba. Mutaka abala. Musika. Endaka. Aba ali awo. Aba ali awo. Owaki? Gwe kiki olaakalaka ki? Ng'otambuza luleekereeke. Omwana nsanza. Omwana Kiseka afudde. Owuwo. Omwana wo tafiiridde ku luzzi atya abikawuwo. Omwana emmanga oba wamutumye n'anyiiga. Wanje? Omwana mufu. Gwe omwana yogera by'otegeera. Omwana avudde wano nga mulamu. Sooka olindeko bamala kwekoona. Mulimu abazadde gw'obikira omwana n'akiraba ng'awonyo. Waliwo atyaba enku ali eno bannange abakazi mbagulire kuuka misambwa gijja basanga. Waliwo guno ogw'olujegere ono agenda okulira ebbere olubuto maama nze waawe oyo waliwo guno ogw'olujegere gwo gutuga na lujegere. Kyova olaba ebintu ebisinga bibanga bigenda mu maaso ku kyalo mwegenderezanga. Muwoza musajja olwamaze okulya emmere mbu simanyi empagama n'emutuga. Ki ekireese empagama? Mwaleka emisambwa mu kyalo, muli eno mu kibuga muli mu kwambala busikaati, gijja basanga. Egenda maaso. Business. Business Katonda yawa buli kimu nga kya mugaso. Kati omwami ono kabanana omusamba kagambira omwana waliwo asiba ente. Sooka olindeko. Ku ttale baneemusaayi ebibira. Wawe! Ente yajagala nnyo yagireka. Okulaba ekintu tolaba nti kamyasiiwa yamuyitamu. Ku kino bannange ani ali okumpi awo? Kabanana baatutte omwana. Ekyatutte omwana teyakitegedde. Kati ogwali omulyango yagufunza. Tacha awali omulyango waja. Saagala ebyo. Kubanga asazeewo ayongerewo ekirungo laba seminti. Naye abantu bedda mwasulanga bweru amazima. Nze gonsanga nga sinnayingira. Awabadde bagambye gumira ku mukaaga engeri gye ziri ttaano kitundu. Mba mpona. Ali aba ali awo. Mukulu Ha, mbadde ntandise. Kiki? Nategedde waliwo ebimira abantu. Kati ekyamazima kati ogenda kubeera omwo munda. Okola ki? Kambeere mu nnyumba n'ogubadde omulyango agufunzizza. Ndekewaawo eriiso erirabira ebweru wokka. Kati mmwe abatatya kufa mutaayaaye. Naye nze kasita nnyingira awo simunzijaayo. Okola ki? Linda. Ekintu ekyalidde omwana kiyinza okuba kinoonya na taata waakyo. Ngenda kukuleetera. Kati yamugaa ky'olina okukola kundeeteranga kaakulya tonvaamu bw'otaleeta emmere nga mmanya naye baakulidde. Daba kaaleseewo just kulengereramu manya mbeera. Efirimu egenda mu maaso. Munnange abakyala b'edda baavuganga eggaali. Ha. Ono n'aleeta munne owaayi laba ke yalekawo. Naye teweekola ekigenyi ate ntya neke kwata baasi ng'oyanguyiza waayo obadde ki wadde omanyi nsaaga gwe saagala olwewo nnyaawo oyinza okulagirira oli ntuli babiri saagala omusamba gumanyewo oba oleese vaawo ate oleeta weesibaawo watya nga gukulaba ali mu nju tafuluma. Tugenda maaso. Kaakati tuddako ewa jjajja. Ye jjajja ono eyagereranga abaana engero n'okubalaga okufa kwajja kutya kubanga abantu bawangalanga emyaka 3. Jjajja kunyimbiramu kayimba. Nene nange jjajja ninayo akabu. Laba. Baagala jjajja watubuulira ebyedda ennyo. Naye mulembe guli ogwaffe guli. Laba. Ffe tetwafanganga kati. Kakati jjajja. Abaana oyinayo emyaka emeka jjajja? Nange n'ebisatu. Abantu nze bba wange yafa ayina emyaka 3 wulya jjajja. Abedda baawangaalanga anze awe bakyalira ewaffe nali myaka 170. Kati awo omwami we yagirira ate abaami bafa mangu yafa ayina 3. Omusawo. Naye kati nze mbadde nkunukkiririza 6. Tebafa. Nawe agakuumidde. Ng'abaana bato nga temufa. Nange bwe Bule banyumya ku by'okufa waliwo abawulira enjoka. Owulira bazzukulu. Kulagajjala. Yo. Abantu be balagajjalira obuwangaazi bwabwe. Ebiyenje singa tebaata biyenje abantu bandibadde balamu. Biyenje bye bitutta. Naye ebiyenje bitaba. Tekinzita. Nze tekinsobola kufa kiyenje wulira empaka nze ekiyenje kitaani nja kisotta. Jjajja nawe totulimba kiyenje kitta muntu. Kwekweka nze nga ntidde okufa. Naye jjajja nkoze ntya obutafa mangu weewala ebiwuka. Waliwo ebintu ebimu ebijjanga eby'omuzannyo ne jjajja nedda nedda nedda. Kijjanga kinzita. Ng'ekiwuka kitaani tekisobola. Ebiwuka nga bitta abantu. In actual sense abantu bafa ebiwuka. Ekigendo. Kiki nti gundi ekiwuka kyamuluma. Jjajja toddamu ebyo ebintu ebyo atwakoye ebyebiwuka. Anje nange kijja kufa biwuka. Kumbe waliwo emyaka gya legingi bukyali myaka gino egiwakana naye waliwo emyaka gya legingi. Kaana kaba mu legingi omanya tabbu. Mujja kufa naye era. Ffe tetujja kufa jjajja. Sijja kufa eki. Buwakanye. Anti amaanyi ag'okufa gali mu biyenje. Kati yabagamba nti kye mulina okumanya mu biwuka ebiruma emisambwa giri gyeddiza ebiwuka ebireeta obulwadde. Jjajja aba akyanyonnyola lwaki otukolako olugambo omusambwa ne gujja. Jjajja bamugudde mu malaka. Jjajja bamu kati ekyembi emisambwa giri guyinza otugwa omuntu nga temugulaba. Kati omuntu ogenda n'omugamba nti mubi. DJ DJ Rasi Rasi tubadde tukwagala mwano DJ Rasi DJ Rasi DJ.